tuogera ku Ramaphosa mu ANC abasinga bonna tuogera ku Baddugavu. So ebitongole ebisinga ebiri mu nsonga eno bya Baddugavu. Kooti ezasalawo nti Zuma tajja kukkirizibwa kubeera memba wa paalamenti ya Baddugavu. So kakati kikulaga nti Abaddugavu bye basobola okukola ewalala neeno bisoboka. Okusoomoozebwa okw'ebyobufuzi okuli mu kuli bwe kuti nti mu kampeyini eno ekibiina kyokka ekibadde kikkiririza mu ddembe ly'Abaddugavu abalala okweyagalira South Africa kyekya EFF. Ebibiina ebirala mu kampeyini zaabyo zonna zibadde bigamba tugenda kunyweza booda. Ekigambo kunyweza booda tekitegeeza kunyweza booda, kitegeeza kutigomya bagwira abali wano. Kubanga bannabyabufuzi be South Africa bwe baalemwa okugonjoola ebizibu by'emirimu n'ebirala baabiteeka ku bagwira abagendayo kuba ekyeyo nti be batwala emirimu gyammwe. N'olwekyo abali wano tubagobe n'ensalo tuzinyweze babe nga tebamala gayingira. Kati okusereba kwa EFF mu kalulu kano kuyinza naye okugireetera mu bululu obuddako ate okuwanvuya ku ddoboozi ly'abagwira. Kubanga songa Malema atulaba oyo ali ku TV alina n'akagundi ka Palestine era awo bwe yabadde ng'agenda okulonda t-shirt gyayambadde erika ekifaananyi kya Winnie Madikizela Mandela songa ako kayambadde kabonero ka Lugoyi Yasser Arafat n'aba Palestine baagalanya obubonero obwo omuli engeri ya busita Lugoyi lwa buwangwa mu Palestine ngaffe bw'oyinza okuteeka mu Gomez ekyo kyambalo kya bya buwangwa mu Bapalestina. So kati abalwanirizi b'eddembe lya Palestina baasalawo okukakozesa mu bifo eby'enjawulo we babeera. So Malema ye statement enkulu gye yabadde aleeta awo etali mu bigambo. Akabonero k'Abapalestina ako saako n'ekifaananyi kya Winnie Madikizela Mandela. Kuba Winnie Mandela yafa memba wa ANC naye nga muwagizi nnyo wa EFF. Kubanga agamba eri kumunamu omutuufu ogwatandisa ANC songa yo ANC mwali yali esese etuse era ne mukufa kwa Mandela yadde omukolo gwali gwa ANC aba EFF baaweebwa ekifo ky'amaanyi mu kwogera mu kuteekateeka ne mu kisaawe we baali batudde waali wagaze nnyo ku mukolo ogwo. Ne pointi gye mbaddeko nti mu kampeyini yonna Malema yakkiririza mu Baddugavu abalala era yakiggumiza nti bano baatuyamba nnyo mu biseera byamenunula. Ebibiina ebirala tebyagala kukkiriza ekyo ya de facto. Fe bajja eno ne beeyagalirayo amakampuni gaabwe ne gakolayo ensimbi ne balowooza fe kizibu kyabwe eri kati Malema yabadde aboogerera. Era nzijjukira mwaka 2015 naye nakatandika okusoma South Africa nga ndi Durban yewaali entikko y'okutigomya Abaddugavu ky'oyinza okuyita peak ya xenophobic attacks 2015 kubanga akatyabaga kagwa mu kitundu bakiyita omulaazi waliyo ekirombo abazungu ne bagoba Abaddugavu abaali beekalakaasiza be South Africa olw'ensako kati bwe babagoba ne bayita abagwira bajje bajjuza emirimu gyabwe abakonga abanayuganda n'abala kati Abaddugavu ne bagamba be South Africa tetusobola na kusaba kutwongeza nsako kuba tuyina ebiyenje by'abagwira wano kati ne batandika n'obusungu bw'amaanyi ku buli mugwira gwe balaba. Kakati ku ntikko y'ebyo byonna nga Zuma no president ng'ayina mutabani we Duduzan ng'awagira abantu okukola efujjo eryo era Malema n'amubuuza nti okimanyi nti nnyoko yakuzaalira Zambia mbu waŋŋangusa era wali ku ssente za gavumenti ye Zambia nga ze zibaliisa oyinza otya kati ng'okomyo nga wano kitaawo pulezidenti ya South Africa n'otandika okuvumirira abagwira gye baakuzaalira gye wasomera. Kakati teyakomawo najja n'akuba olukuŋŋaana gagadde mu kimu ku bisaawe ebyategeka World Cup wa 2010 bakiyita Moses Mabhida Stadium kiri Durban we yasinziira n'abuuza abazungu emirimu gye mugamba Abaddugavu gye batonzeewo gye batutte gye giriwa. Mulowooza Zuma ayina emirimu gy'abatondeddewo ne gavumenti ya ANC? Naga mubuuze ebibuuzo ebituufu mubuuze gavumenti zammwe zibatonderewo emirimu so si kwekwasa. Kati ebigambo ebyo tebyali bya muntu muti kubanga si bye bigambo abantu bye baali baagala okuwulira naye Malema yayolesa obukulembeze nti ensonga bw'eba ntuufu ne bw'eba enfiiriza obuwagizi nsobola okujoogera. Kakati bw'olaba nga ekibiina kya Zuma kyagala kumulivula muzza mu kifo kyakusatu songa okuva 2014 abadde alinnya bulinnyi kati Omuddugavu ava mu ggwanga eddala ng'oyina interests South Africa
icyo cyongera kuretera okwera likirira tuli ku BBS Telefina dokshanga tugenda okumba umba tulaba wano tusigaza ida chikantono banabya bufuzi be Uganda wano tubuzayo mwaka gumu ne kitundu tugenda mukalu banabya bufuzi be Uganda wano abali mu kibira kiri mu government abali ku ludo oluvuganya government bichi bye bayina okuyigira ku kalu akagenda mu South Africa ekimo ku bikulu kwe kukiriza nti akalulu si mbaga kintu kyemwetegekera okumala ebbanga myaka esatu egiyise South Africa ebadde mu kwetegekera kulonda kwa okuva kakiiko k'ebyokulonda bitongole bya kwerinda n'ebibiina by'ebyobufuzi amateeka agakwata ku byokulonda gakyusibwa emyaka ng'ebiri emabega kyekyo lwakyola nti babadde mu kalulu kano waliwo amateeka agakyusa ekyokulabirako wewe wandiisiza w'onoolonderanga kubanga luli enkola ebadde nti kasita obeera mu aligesita wonna w'osanze olonderawo enongoosereza kubanga baalabanga esobola okweyambisibwa okukola vulogo naga nti okwewala embeera eyinza okugiramu ekyo omuntu we bamuwandiisiriza w'aba alondera ebyo n'ebirala mu mateeka g'ebyokulonda byakyusibwa myaka ebiri mabega betegekera kulonda kwa mwaka gwa fe okwewandiisa kutandika mwezi gwa mwenda abakaba paalamenti n'abalala tonnawulirako mu Uganda debate ekwata ku reforms mu mateeka so kitegeeza nti fe akalulu tugwira kagwire nga tugamba mukama anazza bibi kakati bwo yingira mu kalulu mu mbeere era ebivaayo bijja kufaanana bwe bityo so ekyo kikulu okuyingira mu kalulu ke South Africa ekirala si bannabyabufuzi byokka n'abantu ba bulijjo ng'oggyeeko abawagizi ba Zuma bano abali ku 10% abaagala okuggusa ensonga y'obusungu bwe balina eri ANC ku muntu waabwe abalonzi abalala abasigadde abasinga obungi okulonda kwabwe kwesigamye ku nsonga so campaign eno lwaki mu South Africa abadde bagyogerako nga akalulu akakyasinze okubaako ebbugo nga bakageraageranya ku kakyenda mwena nga abadduka balonda omulundi ogusooka kubanga eno ebadde issue based campaign nti obeera otya n'akalulu nga kali ku nsonga era ensonga enkulu zibadde ku bbula ly'amazzi ebbula ly'amasannyalaze ensonga z'ettaka ensonga z'emirimu ensonga z'obumenyi bw'amateeka era debates ze babadde nazo okwetooloola South Africa nga zeetooloolera omwo era abalonzi abasinga abavudde ku ANC si kuba nti bagikooye bukooyi nti erudde mu buyinza naye bali ku nsonga ezigiremye okuggusa bagamba katugezeeko abalala so ndowooza nti ebyo byakuyiga bikulu akalulu wakalabye nti nekatuuka okugwa towuliddeko nti Malema akwatiddwa ng'ate babadde ne ku polling station ne boogera ebigambo ebikankana Malema omu ku bamyuka be Shibanvu Dr. Ndulozi abanene mu EFF babadde n'ebigambo bikambwe naddala ku layini zeeze empanvu tolina gwe wawulidde nti bakutte nti amalidde mu kaduukulu kakomera ate ekirala era ekikulaku ku demokulasi omukulu nti Ramaphosa ebadde ebula ennaku ntono saawa busaawa okulonda kubeerewo nakozesa omukisa gwe nga pulezidenti okwogerako eri ensi ekyo kyamutwazizza ne mu kkooti aba Democratic Alliance ne beemulugunya ne mu kakiiko k'ebyokulonda nti awo olinyiridde amateeka omenya amateeka agakwata ku byokulonda nti kikuwa advantage ku balala kubanga okwogera nga pulezidenti kirina mutawaana naye mukwogera ate n'ayogereramu ku birungi ANC byekoze kati levo ya demokrasi y'ekika ekya waggulu gye tulabye nga nungi nnyo okwegomba tweyanzege Dr. Sam Kazibwe omukugu mu nsonga z'enkolagana y'amawanga n'ebintu ebyenjawulo wetutambudde olunaku olwaleero katulindire kigenda okuva mu ggwanga lya South Africa engeri gye bagenda okwolesaamu demokrasi ya watuuse na biki amawanga agakyakulanga Uganda bye basobola okuyigira mu ggwanga eryo nze Carlton Scovia Nakamya kamba sibulire wano.